Local Supreme Mufti, Civil Staff, Ayongo, Mama Yuni Senior, Civil President wa Jema Yaumola, ZHB Gomayanja, Civil Mulodi, Wechibuga, Kampala, MP wa Fewechitun, which you know, Honorable Semajo Manda. Nyabo MP wa district ya Fena Kwala, Sebo Secretary General of Fe Mkulu Ngongoya, wakulembeze banange mwena mitendera jona babaka ba parliament ne ba local government, abakulembeze mu dini, abataka ku kitundu, family y'omugenzi basebo ne banyabo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ebisinga babyogedde newakubadde nsaba wandiisi waffe agambye ngenda byogera naye ate nange mbadde wano nga ngamba Lord Mayor abyogedde. Bwe tufuna omukisa abasebo ne banyabo okubasinkana kati tuwa twagala kwogera ku ggwanga lyaffe. Tulimu kufiirwa, twandibadde tuwaana maama nga tetubalwisa na ku mukolo guno, naye maama nze ng'omuntu saamumanya, saamulabako, naye ngenda kuva wano nazirayo waka ne bendaasanga bonajja bagamba maama wa mudala muli maama yoni mumanyi. Ojja kwebuuza nti mumanya ntya? Basebo ne banyabo otunula butunulizi abaana b'omuntu n'omanya muntu ki oyo? Abaana ba maama omuli muganda wange onebo muli maama yoni ono omanya bumanya ti muntu eyagalanga Katonda, muntu omwesimbu, muntu ow'empisa, muntu mulamu n'ebirala. So kitalo nnyo, kitalo ddala tufiiriddwa maama oyo. Naye Allah yakusinga okumanya, musabire busabizi, Allah amusaasire byonna ebyamusobako. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Basebo ne banyabo obudde bwagenze dda, naye ate mu mbeera ng'eno tosobola kwerabira kwogera ku bintu ebituufu ebiraba n'omuto mu nsi yaffe. Ade nyumya ne ono ko mulu mama yuni nga mukubagiza nangamba maama talwalidde banga dene nnyo, naye ate era shuwali ne waba talwalidde banga dene nnyo, ennaku zino omuntu yena yena bw'aba alwaddeko agenda okufa abaleka mweyaguza lujjo nga sente zonna zonna zigenze. Kati nno ono maama onerbo MP ne bawulira bakunyonyola embeera ey'obulwadde, nawulira nga bakunyonyola nti ekyuma kya dialysis kiri malwaliro abiri gokka, enaku ekaabibwa famire erimu memba wa paliamenti. Kati kwelowooza ku bantu ba bulijjo, basebo ne banyabo abantu baffe bangi nnyo bafa nga tebandifute. Ebyo bemuwulira statistics zitugamba nti kati life expectancy oba emyaka omuntu gyesala mu Uganda katika stowe ze miaka ana ngazi wano aolira kandidati wa kufa tepica akadiwa enaku zino basebo ne banyabo. Kyandibadde kisesa singa tekibadde kya nnaku nnyo, naye yensi yetulimu nti muno bwalwala ekibumba oba ensigo ate nga byebirwadde bitukwata kubanga tuli emmere y'emu, tuyita mu nguudo z'ezimu, tussa enfuufu y'emu, tuwunyiriza amafuta g'emmotoka enkategeegamu n'ebirala efaanana bwe bityo. Fenna fenna tuli bakandideeti ba kulwala okwo. Naye bw'oba wa kulwala ojjanjabwe mu nzijanjabwa maama jajjanje oba mu nzijanjabwa eri pesi esaanidde, olina okumekinga shuwa nti opulaninga waba waka modoka ewaka oleka katondiddwa, waba w'ekibanja ewaka olika kisaliddwako oludda, waba w'abaana basoma olika olishuwa nti bagenda kutuulayo omwaka olw'ebiri. Yensi gye tubeeramu
So bakate bange we mulabanga tuwana na twagala enchuka chuka ebyo betuwana ebyo betuwani ya betuweza kwenchusa twagala tukadiwe tuwaleko abana batu batuwazeko twagala tufe tulekenge nyumba tujitunzeko luta ni wanafe ababa yonaje baba ni wacha kuna ukwafe ni wakuwamba basao njibo ensi gye bakulembera obeera nti ye lwalwala ebeera nnyonyi yamagye ye mujja wamujjukira wano minisita wa Museveni bali omu nsi lwe yazirika baatumya nnyonyi kitegeeza ki eriggwe ssebo n'ennyama akulira olwaleero likuba onoozirika bwatyo wali nnyonyi egenda kunona wamu eggomba eyo basime njiwodi mmeeya bw'onoozirikira ewamu e Masaka eyo basime ebina ebifaanana bulia mwalaba eddwaliro minisa gye baali baamutwalamu mulaba amalwaliro ge tuyita mu Masebo ne bannyabo okugamba nti ekyuma kya dialysis ekigenda okwoza mubiri kiri malwaliro abiri Mulago n'ekinuddu abekalamojja mwekabire abembalala mwekabire wadde mulowooza nti bigwamu abembale mwekabire n'abala afaanana bulia tetulwana okukyusa Masebo ne bannyabo kwa dialysis sita sente nyingi nyo tuli mu nsi nga mwami Museveni akozesa bilioni namba si buli mwaka si buli mwezi si buli wiki wawula buli lunaku amaka ga Museveni gakozesa sente z'omwoyo musolo ezisuka mu bilioni ezisuka mu miliyoni olukumi ku sente zamwe naye ajja kunyonyola olwatuli mukaka n'olwala kiba kiwedde kale no basebo ne bwana bwolaba omulogi nga bamukuta wabi n'akaaba gwe n'oseka busesi igwe omukaya nina motoka yange yebeyi paka lwofuna accident oba paka lwolwala ekisujja ate mwabeeyita bagagga mwe musinga okulwala agaladde lwa ddaawa so basebo ne bannyabo byebyo guno gwe musa gwe tufuna okubibagamba ensonga endala baganda bange tuli wano olwenda babasiraamu abangi bwe bati nooza ebintu bibiri ekisooka sooka kujjukira mukadde wange kyenu omuzaata ku fenna tewali asobola kwenyirira mu ngatto ze n'ayogera ebintu straight nga sheikh muzaata bwe yali abyogera era bangi nnyo otukkiriza ki amazima ge yali ayogera musiriseemu kekamukisa era nammwe okusirika kwammwe era kwe kujja okubakisa awo omugenzi kimu yatugamba bw'oyogera ne bw'osirika kati enjawulo ki nze naawe kubanga fenna nze bajja obwolyawo bansibye banzijidde mukomera oba bantuze oba bankubye masasi ngakirumira kutisiza accident bwofuna akaboda bekakuba n'otuuka bali n'osiibawo nga tebakulabiridde naye ate nga sente zebakusoloozako musolo zizirina okujjanjaba n'ofiirawo Museveni abaakusse so oliwenda babasiraamu noza nshaigino muzaata naye ate tuyinza okugamba Allah yakusinga okutegeera Sheikh Nuhu Muzaata yawumula Allah musaasire naye mmwe muli balamu basiraamu mmwe era mukimanyi nti omusiraamu yasinza okubonaabona ku mulembe guno zenyina baganda bange bano bajja Mushidi Kavuma n'abalala abawambibwa
nebabeliyo nebatumugunyizibwa kubanga babeera likirira mwabasiramu naddala abasiramu bulijino temwekiriranya oliawo nanga kasaendabika kwena kajja kuba nange ndimwana w'abasiramu leero nange oliwoko mukwekiriranya obeera otemerako banno ttaka njagala obategeeza basebo ne banyabo nti n'eddiini yamu ekyogerako ekintu bwe kiba kikyamu eidha kikwato kituuse n'omukono gwo gobai olina emaanyi mala bwebanafunako kwakiri kyogereko bwebaimaanyi onafu nnyo kwakiri kikyawe kati basebo ne banyabo bwemuli banafu nnyo olwemukola ekimu ku bisatu neyasika kwimani ya jajange nenkyogerako naye mbasaba nti omunaku ennyo muke basebo ne banyabo akyawe ekibi akyawe n'ababi ekibi mukimanyi n'ababi mubamanyi omulodi yagambye nkyekuzateye singa yabadde yandyogedde nti tewebuzabuza kyakulanyi togamba bugamike ekibi mukimanyi n'ababi mubamanyi kyogere era singa mbadde sheikh muzata twendigambye nti ekibi bwe bubbi bwe busosoze bwe butemu okwamba abantu ebyo byebibi ate omubi ye museveni ne mutabani we kubanga era bikulembera basonge banya muganda wange omu gwe baali basibe emusiemaayi yanyumiza ng'essaawa yeswala bwekuuka oyinza okulowooza mu siema yeyo wansi oyinza okulowooza muzikiti ng'essaawa yeswala etuuse ekyo kyekikulaga baani ababeerayo awandiikibwa nti abamenyi b'amateeka babeera basiraamu naye yensi yetulimu so buli bwe tunaakoma okwekiriranya basebo ne banyabo ne tutatunula kikyamu mu maaso kigamba nti kikyamu kijagenda maaso okubeera bwe kityo ate ekyennaku nga maliriza ebikyamu ebyo bakozesa ffe baba bagala okusengula mmwe ku mataka baba bagala okubba ebyobugaga mukalamoja bakozesa mukalamoja baba bagala okusengula mmwe abaganda ku mataka n'amalaalo ga bajjajjammwe bagasendewo bakozesa muganda munnammwe baba bagala okutulugunya abasiraamu bakozesa basiraamu ebyo byonna abasebo ne banyabo tubyogerako naye tetujjako ababukaabi waliwo solution waliwo ekyokuddamu ekyokuddamu kyekiriwa kyekyokwakaganya ffenna ne tugambe kibi kibeera kibi n'ekirungi kibeera kirungi ne tusalawo ekibi tukijjewo tusigale n'ekirungi tena kati tukuze mu myaka mitono tuna tujja kuba bagenzi naye nsi tugireseemu baana baffe mu mbeera ki bakadde baffe abakulu abali wano mutulaba tubadde tunyumya wano gatunuya ku nyumba enkadde ezo bwe zityo nga zikupentingira ekifaananyi of how great we used to be ekitiibwa kyetwalina ng'abantu amaanyi getwalina ng'abantu okwekiririzaamu kwetwalina ng'abantu basebo ne banyabo asukka emyaka ataano wano njagala ombuulira amazima nga bwe twali tukyalina ekitiibwa nga bwe twali tukyesobola nga bwe twali tusobola okuwerera abaana nga bwe twali tukyalina eddembe okusinza nga bwe twali tekiriiwo kyekyaliwo tulina okukyusa embeera eno basebo ne banyabo ekizibu kya uganda ye mwami museveni afuga eggwanga lino n'omukono gw'ekyuma n'empisa ez'ekikaafi era tulina okukyusa ebyo basebo ne banyabo engeri yokka gye tugenda okweyagalira mu nsi yaffe ebyo byogedde lwabanauganda bonna bonna muganda wange olwebwa omulima mayuni tukusaasira twebaza katonda maama emyaka gyamuwadde tubasabira wamu ne famire tubakubagiza tubaleetera okusaasira okuva ku neighborhoodo nze ndiwaawo magere era nyiniraawo nenengere newaba mesaaki ebuwaate ewaaba mulima mayuni ebuwaate tubasaasira omukama asaasire maama ebyamusobako
naye mwagala ensi yammwe ate munyiigeeko mulanyemubaliza kukiriza asalamu alaikum warahmatullahi.